updates. Senowo wali musajja muwanvu bwati bunduka. Achaliwo. Ali oluwombo lw'enkoko namba. Enkoko ajirya bwomu. Kati senowo ezo bamaumau aba bapikipiki bazigaba bugabi. Ne tebakyali banja ennaku zino. Babajondoza pikipiki ziri expensive. Yes. Era omusajja yali avuga 4-4. Pikipiki. Pijoti wafa abalogo. Pijoti ze masakizo. Yali avudde waffe nga musajja mulogo. Yaleetanga amatage Kenya agaji kakatuuke waffe essaawa 9. Naye ng'omusajja alina amayembe ge gavuga emmotoka. Kati samwayingiranga mu 4-4 n'akwata emikono. Kayevugayo automatic. Ebada abalogo bali ewaffe. Tembewo. Kibona nengukunda nembumalawo. Omusajja avuganga fuffe waffe nga ye wamala gisimbula akwata bwati fofo nga yevugayo kuva Kampala paka Kalisi omukulutaabalize tozisenseko nga mwabajitudde mulungu amataka Kenya taata wange mange yali wa bbeeyi gundi ogomwinge nga agunywa ogwe bbeeyi biki kitange nga wakatunywa amata wakala baka ge Kenya. Asa agala baka. Gaine vipande vya shira gana. Na uliranga bantu boge na tulinga amata ge Kenya. Agatafa. Agatafa. Kati gagatu kewa fesawa muenda. Yoli homo sedja. Nga ye. Bajeja mebabu ge moto ka fofo. Fofo. Nga taku wataku. Taku wataku. Kagati. Wali wo. Wa polisi kama mwita chikosi. Ya musanga ye kwati demu nga vini vipakwata. Abama simu. Na mgamba kwe. Lwaki ovuga emmotoka nga tugikutteeko teyamuddamu bakuyita kwawula ng'abalogo bwe omulogo tayogera omulogo aba yesiga ebintu bye Kigozi omulabako omulalu gwe bayita Kigozi Kigozi yali mulali yali musirikale wa polisi n'amugyako ebisumuluzo bya fofu awo ngakiri enateese wakaligaawo baitanga nyenu eno wakulu nga sebagala yo nyu abagenda ku lwe Masaka tebaitanga eno kugwa kindi na tete yes yamujja kabe shumuruzo manyiche ya tiza anti pichipichi yireka wao Kigozi ni ye yambule ngwe bavuganga bayamalanga pale nyimbi awe nyini awe nyini era Kigozi fabajja mukamala myaka gensambu yali musajja mulalu naye nga baba alina waya abakazi bamuyitanga maama ya waya bannange twafiirwa soseji nobuli amuyitako omukazi yebaka kakati Kayanja bwajja mu bulokole bwe Kayanja akwata ani Kigozi bwage namusabire awone amujja ku sabuni amujja ku Kigozi yafa yafa bufyali yafira mba Kayanja abo Kayanja yali tamanyi kiri kuono Kigozi nze nga nkimanyi kati tiwamuyamba Kigozi nali nkimanyi kakati kye nkubuulira nti abatakisi tebaali bangu okuva edda nedda era ffe mu Baganda okimanyi mu Baganda omusajja wa avuga bodaboda ffe tetumuloga atulwaki anti n'amayembe gavuga bodaboda gavuga pikipiki kitegeera amayembe gavuga pikipiki kwegatambulira era gwe bw'obanga oli mu nyumba ogenda okule vi amayembe gajja omusajja ewaffe gamujja ekigali nga byadduse gagimuleeterako paka kalisito abasajja balina amaanyi ewaffe obakiki kati wamanyi abirina nze kyasigaddewo oli omu weka bwoti kati kyebadde nkugamba ffe mu Baganda tetuloga wa pikipiki owa pikipiki tetumuloga ne bwakwagalira omukazi mufu anti ffe kyetugamba ti welabyeko nti emmotoka eweddewo naye bw'olaba emmotoka toyinza kulowooza nti waliwomuntu mwenye mungu pichi waliwo ekibona ekivuvumira ekyakubyewa pichi maaso
Chovera wapisi picha ino kwa nene gago. Tuli na omusajja wafe chairman. Aine nyindo nene bulungi nyo. Yakola akabenje ndo zakachasinze wafe. Enjuchi ya muingira mu nyindo. Pichi pichi ne mbali yefura. Kwa pichi abaganda tuloka wa pichi pichi mufu. Owa bada bada fete tumuloka ye yafadda. Alinze bulinzi kugenda mutana. Kumana amayembe gadukira kuchi. Ku pichi pichi. Kakati. Omusajja omu. Omuyindi ajewange nga mugamba aba utoda tojja pasufura gafweko pafweko naye nga awadde sebana kizito ne segane n'abasekanso ndowooza ne gundi yakyaliwo omusajja eyali Gordon Mwesigye mubimuuza abimanyi if you ask Gordon Mwesigye bamujja mu sekanso bali bagamba ayina oluganda ne first lady kati bali bagala okuba sekanso ne bamujjamu segane sinali mumanyi was an iso agent naye yafa segane okumuteeka mu sekanso twamujja jinja teyafa segane ye yafa kwenda samwa date kati segane ne sebana bali esente z'omuyindi omuyindi yakyaliyo anti omuyindi bwamala muli yako sente Sebana kis, the president yari arwana ne Sebana jistu. Mwenyenti Sebana, Musebeni yari wanyi se Sebana jistu kubwa meya. Alime kubu itako? Alime kubeda meya. Musebeni ni? Hey. Chamuli mele kubu mele mezi? Ani Musebeni yari wanyi se Sebana jistu alime kubeda meya. Kakati, Sebana jistu nga agamu. Musebeni agamu, tijibuka chichafu. Sebana jistu naga neta. Obichafu uli mchibuka, buleti wabalaro. Abajjani w'omuziko n'amata enswera ezo zimulaba zikirungube ziva mu ssente nakiwulira ekintu ekyo kakati Museveni akuba Sebana muziko okululewa muguni mukowa meeya nze n'ebitandi ne tuwagira Sebana nemuleeta obuzibu kakati ye Museveni teyamanya nze lwaki nali mpagirani lwaki wali omuwagira Sebana anti mu sekanso nnamu emmotoka mutakisi yes mpala kubala Funira wa. Kitufu. Nebi dadi ya inamu. Na neta inza kukiriza. Kakati, mze nebi dadi. Tuwadi tuwa girani. Sebana kizito. Sebana. Kakati Sebana kizito. Yali nyo mkwanu kwa nge. Nyo kubanga tuwa sika na mumu no. Sebana kizito. Yali director wa mumu. Ngabacha ina sakoba. Sebana kizito. Yali wa mamba. Nganeka inali nsubuka wa mamba. Mjitegira. Sebana kiso na jasala magezi, ye musajja yasoko kusoma insurance. Na teka state wide. Era Sebana kiso yasoko amini okuteka insurance niki. National Insurance Corporation. Mugaga nyo, ya demu isa African community. Kakati Sebana kiso, ampita ngamba, wayo kete no muyindi. Kwanze, omuyindi ya gambachi. Ti omuyindi. Agenda kubeshas wali de sendeza ba utoda wali mede Sebana sikato musuze weru akati Sebana ngane akati awo tukoze tutia mwana wange Muganda omanyi sendeza omuyindi zimudisi nemu muzanyi saba yindi era mukamba era gotwe chimanyi tikalimu hiriji yali akuze seraton nate kamune chifura iyo pechigenda muli Wamuli teka milioni ya dola. Ngachibuka nchigenda kuimpinga. Bwebaji mujja ako nagenda muzeyi nagenda ya gamba Museveni kijuguzabe Ethiopian ba nagenda mubaina kama ne paike yes uri ambaike nalinchi manyi kati gunde bachi musuza kali mwiriri ya gamba musajja pusedeza o musajja atunda bulika mukake na kuma Museveni Nze nzenga manyi chafumira Museveni ngani afumo kali mwiriri ya Museveni Yamusheshimye sheri namukamba ezapeza abayindi zifwa kizifwa omuyindi kuti waweze miyaka nsambu mwetwa na ino kuva mu business abana bakambuza you will become general sotuze mu bwafu eh abayindi abo bimulaba baina culture yabwe eringa ya bana balunzi bente abalunzi bente nze tuli ba mukwano nnyo tuli ba luganda mbagala nnyo Rani nente nyingi. Sajia batu kavi ya kajiri gombe. Mpapa dembe. Abaluzi bente bali ingaba wala. Boba wazali wa mufamili njavu. Itasubula kaba yonte chikumi. Tojia kuwasamu wala kaba ante chikumi. Irana kwezo bako leteka tizimuali tegera. Ntiditano ufudawale.
tetijja kubeerawo. Why? Bwe babanga bakugula ente 10 obufumbo ne bufa, nammwe ono obufumbo bwe bufa, famire eno egenda yeeri n'ekimanya ente zayomeka 10. Era bwe baba bazidusiza nammwe muteekayo bambeka. Kakati abasajja abayindi n'abasajja abalonzi b'ente n'abawala bwe bafaanagana, abayindi bwe bazaalibwa mu famire enjaenda famire tuyina bye tuyita untouchable. Naye okugyako nga okoze n'ogaggawala, tosobola kugaggawala. Lwaki? Tosobola, tosobola kuva muno fe abaganda kye tulina. Oba kitaawe yali muwaafu ogaggawala n'ovaamu. Kituufu. Kakati Ssebaana Kisso mmala bubuulira nti omuyindi agenda okukuba essasi yali tegeseddwa, kyavambuuza kati mutabani tukoze tutya? Kubanga sirabawo bintu bya sitekanso byonna byenyinza kutunda. Byonna biweddewo. Nva mugamba nti tulina abasiru wano baguze paaka naye nga tulina w'obaguziza. Ng'obaguziza mpewo? Ssebaana yankwata ne kukibegabega. Ssebaana yalina enkola ng'ekkooti emu ebeeramu 10 ebeeramu 12 ng'ekkooti emu ebeeramu 10 kyoyogedde kituufu. Waliwo mukwano gwange yagenda omugyako amawulire. Bwe yamala omugyako amawulire omanyi bwe yakola? Mwana wange weebale. Najjayo omutwana kati jaket 5 nzirize 5. Omwana ayagala. Ssebaana. Ssebaana nga tegalina. Ssebaana yali taata 10. Kaakati Ssebaana bwe mmala omulukira olukwe. Ne mugati tutunde paaka nga tetugitunze. N'ayita abagagga 7 abasiru. Bagende bagula paaka. N'abaguza paaka. Tebagula paaka eno. Bagula wali waggulu ku lububuutu. They don't know even where they bought. These people, the 70, don't know where they bought. Kati baba we byapa. Ate tebayita mutenda mulandi board ya Kampala State Council. Kubanga mali libayino. Poteya. Kakati omu kakumba. Kakumba yali mukwano gwange. Kakumba kyali si Kakumba. Yafa nnaku zino. Era nagenda ne mulabe huwe. Kyali si Kakumba yali mukwano gwange nnyo. Ekyamutumisa Kakumba okimanyi? Bw'obala okola ddiiru ng'akumba. Takuwadde 10. Naye abasajja bagagga lwaki bonna empisa zino? Kakumba bamubuulira nti oyo mandwa bw'ogibba oyavuwala. Kakumba teyanzibako. Nze tuyinza kunziba n'obeera na ssente. Ate zange nange mmala zitwala eri mu offer tuli n'enziraganyo. Abakulu ne bazizibwa. Ziri mandwa. Kakumba nakuwa ssente zo? Kakumba bamuyitanga Kakumba nga siye Kakumba. Bakakumba bali babiri. Kakumba nazaalibwa ne Miriam Bote ne Kakumba kyali siye yafa. Yali mukwano gwange nnyo nnyo nnyo. Ye nga bw'omuwaddirwa Akumba kukumba? Anti bamuyita Kakumba kukumba. Naye nze nga ntya nga bamubuulira nti oyo ye tokumba. Sizize nze ssente zange omanyi agakaana akakojja. Sente z'agakaana sizize. Omuyindi omukojja nga mukwano n'omukera ku makya essaawa 12 ekintu kyasooka okutunda kyagakaana nekyasembayo okutunda sizize. Lwaki? Z'agakaana era taseera mukwano mukere ku makya nga gw'osoose oggula taseera omuyindi omukojja sente z'agakaana. Kakati n'ezange si zange ziriko bananyinizo bwomufera bano yafuwala. Kati Kakumba bamubuulira nti oyo musajja oyo mulaba alina emikisa mingi. Mi omanyi emikisa nze gye nnina? Waliwo abo akafo ke mbadde mbeeramu mwe batunda enkoko kamwenyina w'abeesiki naye abadde anjagala olwagala luyitirivu muwala mulungi nnyo bwati kugundi wano kuduwinto kati pato yakaguzi pato naye namuyamba lwe batono omuwala bamuyitanga ani omuwala omunyolo bakwata pato bamubbe kuva South Africa sente ze bazikwate ne mboga siye yamusa ne pato siye yata omwana tikiriyo. Lwaki bagenda South Africa omuno? Kumubbako sente ze bali bagala bamubbe ne mbakuba nze nalikodingisi kangazi. Oyo gundi oyo njagala okutulengina ebibuuzo wano bingi bingibakubuuzizza kye nkugamba ti nze natula ne Ssebaana
ne mugamba nti omanyi ne segane segane yambitanga kojja mama we wanchima ne tugamba tufere tutya omuyindi ayagala sentezi abawutoda bagambi tibagenda kukiriza omanyi gwe abawutoda kibakola oliwo omusajja wamuyita kasayi naye mutya kasayi mugumu naye nakoze sikyamulaba kasayi yazimbamu ekizimbe naye yali akubye ekibaati bwati kozi baasuzeemu abawutoda baasulangamu omusajja ekyamuwonya owatuwakite yali asima ekyamuwonya kyatyo yasula ebinyu byatu nabyolekeza abantu nakkiriza kumukuba eno ninga mumaaso tebaliyamuwonako abayiseemu nafuluma paaka kasayi kwe kuzimbawo ekizimbe kyekiriwo kakati twatula ne Sebaana ne Segane nitusalo tufere abagagga Sebaana n'abaguza first of all if you want to buy state council land how do you do the land is advertised you buy through Kampala Land Board the these 7 people the original were 7 nenzigyemu Kakumba Kakumba ne mugamba vayo tubaguzizza mpewo n'aguza omulala Sebaana bwe yali agenda okuvayo n'ampita n'angamba mwana wange ti kadiru kaffe kayitamu ti katukoze tutya Sebaana yali mukubodi ya DP abantu bali tebamanyi nti Sebaana mukristaayo nze nali simanyi nti mukristaayo abantu abasinga obungi baali bamanyi nti kati Sebaana kyekyo Sebaana namulabira wano anti yeeyitanga John nga teriyita Yokaana Sebaana namulabira ng'abeera nnyo ne kali nali nsubuga ne Lubaga era nagenda okusaba ng'abeera Lubaga nagenda okuwandika mu kinaana ng'ali ku bodi ya munno omukristaayo ng'ekizibu nnyo even me I didn't know that Sebaana was an Anglican nze namutegera nga bamusabira nti mukristaayo Sebaana associated with the Catholics never with Anglican ati nayagala nnyo DP naye gundi sente zakajubi kubanga abakristaayo abawakanya mmengo nebegatta kuki ku DP era Sebaana yali mukwano nnyo kwako nalebo kuteesa kituufu onalebo kuteesa naye yali legal officer mu NIC ngono yagikulira ku mulembe gw'obuti kituufu yes kakati diru eyisemu akuyisa kakati ampita ngamba twaba fera luli tubaddemu tubaddemu tuli mubakuba envunula bibya abaganga netuba fera ne Sebaana n'abagamba ngenda nali mbaguziza nga muli musanvu mbagaseemu bana kale muli kumi obanga baali baguze yali asobola atya okubagattamu abana kyayite kisoboka they bought air abasajja abo ne ntuula nabo ne mbagamba nti gavumenti yagala okudevelopinga park ti ye kanti mukize bakompasetingi bampita mabega when you look at me you think I'm a fool nibaddayo yuzika mwefulu nga bana babadde bagamba nti you can suffocate me nti ndi mwafu am I a poor man nibaddayo a man who started involving myself in what I never involved myself in njaga nyejiro zisigade zono zikoni nze sina nebwokebera mu musayi wange tamuli njaga kana akatunukoka many people anywe njaga akola ate is mad me bwe nali ngenda okukola mu state house omusajja omugagga yampita n'angamba mirundi ogenze mu state house naye batugamba eriyo sessoni z'okuyingira mu bulokole tuyingiranga mu bulokole ojja kuba tuye bu Muhammad Kashirinji teyali musiraamu yayingira obulokole ono omutuno gwa Shirinji but me I did not have maybe they feared me I did not see sessions of balokole conversion balokole tuwabira bayo tu nangamba gwe nkubulire tobanga ya de 10 sije kujja mukomera na ye bobango ina cho bulidwa nze bwe nabanga tugenda okutambula ebweru sente za kuza chikopi bayinzo kuti omukokote ne bagubanga mugenda bweru ufune mu sente enton enako beje ba mukaka ba jako bili mbumuli munyunyi ngabusajja baba binyo bakopi atagenza banyo kati nze sente zange natambulanga nazo naina abagagga abampanga ki nagenda mu state house nga bayina emmotoka emu onapito tujigabana fena biki omusajja omugagga yasanga ntambula mu kibuga nanga gwe ekyatambula gwe tugende nangulira landi kuluza mpya
mpya ne kadi na agenda wava munno nkwata bukwasi ka sente katono bwekati nga ntonoton nampa benze mpya ze benze zijja wava munno kwe kuli jwa bulira muzeyi wo omuzimu kutula omuzimu we guli kati eno mirundi wano yagenze okuzika eneji yakubidde enje jijeyo kati yuzi kati yatengene kufuna ye endala empya ngono because for me I'm credible yes abantu bonna banjagala lwakyamwe very credible man siri mubi mu Kampala tosobola kufera bantu omalamu myezi ebiri bwayi kakati abagagga bwe mwafera wakikulu kati abagagga babafera sibana yabafera nikuwe muwa magezi Tebayinawe bayina. Katugwe tebayinza kunonya abantu. Museveni cannot compensate these people. Bagenze wakiriyo wakiwanuka. I have all the documents. Bagulawa. Tebayina byapa. How do you do when you are buying land in Kampala? Tebayina byapa. Byalizi. Andi nkubulire bali gulawa originality. They were 7 originally. Mm. They became 11. How could they, after buying, did they sell? Ngamuba demusamu. Ate semana agenda tena bakandi muri 11 na bakabanya mwana semana ngani yali musajja mukujju ate yali mukujju zeze naki icho kubiri tebagamba bali balowoza ndi pake igenda kuvawo what makes their good the value of their approach is the presence of the park now that state council has developed the tebagulanga ko mweno mu center Bagula ili mu lwobo. Bagula ku lwobo buto. Ate waliwo waya amasanyalaze nene bwetu. Eshaving ekibuga kyonna kikwate ku kiraga. Izo tiize. Kati bagenda kukola kati abakwa. Kati kyowano kwa kwate ko ngenda bakubira kyowano kwa mwana. Wati kwanuka ayita no yana ye. Ngenda mubamu wani. Kwanga inzo kuwagula presidenti basobola kusula. Tewaina kye bayinawo. Kakati njagala aba basajja abe 11. Tebayina kye bayinawo. Tuaba fera, sebana ya bafera. Tebagula mulandi bodi, tebagula wawona. Bagula wa sebana. Bagula wa sebana. Sebana ya liasa sulanguzi. Jibambuwa. I helped him to find the way to get up money. Nese gane. Mubufunza wagaga vibasa sulanguzi. Vibasa sulanguzi ya sebana. Nenga sebana ya liasa sulanguzi. Nenga sebana tuno nyowoku tuunda. Natumula bao. Nemuganti hatu tuunde paket. Bagama sebana bo ya tuunda anga. Ngatira bakansala abi ngabuli omwamu weleza yakantu olaba butisa ati bunoze nakukuba yes obukofira zena bokuba naye kwali de musibeni tansa shudde naye musibeni bwabata tansa shudde baje lije kusigala mu Mumbai chogama tino yamba nikele barua namba nikele barua umuko yankuba mbundi nako mufukamisha ke must come here under his name I cannot kneel I'm a man. I can only bend my legs when I'm having. So what do you think of me, Kaba? In some way, you're going to be quite Yes. I can only bend my wound. Let us suffocate him so that he comes here and he's in this. You're wasting your time. Oh, be do what you can do. Ah, umuka, be do what you can do. Ati bidi yebi kubabu yebi kumai. Nakuganti kamari nguli musajja mukamba nakuganti abazira baga abazira baga okatera mandu ati gidesheza akayuka libakalijo okubete mandu anuji niyesa mu mpale ne bangu ba mu state house ne bakola ki ne mpa yili bangu ba maulize kabushenge yangu ba wali tariyo kuli ya wali atemba banja million 10 euro pe gubatazi kusasula okatera mandu ati gidesheza akayuka libakalijo kakati we omukulu yali agalo kufuka president wa Uganda nakano kano kubatwala babatwala mu uganikezi kakati atetu ine yoruzi olulimi oluzi oluziba tuina lugero lwabaziba lugamba okabone kiziro okubi okabunganyina okabunganyo mukaikita wazalireka chechecho okabone kiziro okubi okabunganyo kumukaikita wazalireka obo bado yakala kwa president ne bukulema nola bangu ogenda bufiramu bute Ofukom kopi. Bwalaba ekintu ekize okusanyawo famire yo. Wonga yo nyoko. Nyoko ta wonge kayo. Nebuli rolaba ekize okusanyawo famire yo. Kwata nyoko muweyo amakaga sigalewo. Okabona ekizira okubi okawanga nyoko makakita wazalireka. Ololwe buziba. Hey. Galufana nolunyoro. Hey.
Hey. Yes. Pana. Kakati yonu mkuru, uwa president, wata genda bufuna. Ya bufudemu. Ya bufuna. Ya tele mandwa. Ya kubim mandwa ni wachu kubwa. Najiniesa. You must come on his knees. You need to come on my knees. Nzi. Mandwa ya jikuwa. Mandwa. Mandwa kubwa. Kakati, unagambi buwati. Nchi, nzo mugaga seruwemba. Edawele. Mbuza, mwami tamari mihundi. Wachi polisi, buligwe kwa ata. Nga, emutebelezwa okuba, okuba bomu. Yes. Emukuba masasini emutu. That's what kamba polisi. Omusajja omu. Ya ino omukazi nga wachejo. Kati omukazi oyo. Ya yasanga ebintu awaka. Na awayiriza omwana ayavula. Okutuusa kitaawere yakwata embooko n'akuba omwana yavula n'amwaba ennyuma. Yes. How am I going to stop this program? Ono si mwana kati. Siti gavumenti Museveni mumutuusizza mu mbeera enkyamu. Nabaga nti olunaku lumu twali tugenda n'abaawutoto ogula emmotoka e Japan. Ne tusanga nga board egaddwa eya Uganda, Kenya tugatya board. Bwe tugenda mu hoteri okulya emmere. Nze ne mbaga njagala kulya matooke na nyama. Kubanga sawula ezo enkoko sizaagala. Bali mulimu kaluuli mulimu. Abe ekisambi nga kinene. Kiringa kya sekoko. Kale kandi eyembwa. Naye omusajja yagulawo firiji. Ajeyo ennyama. Ne mubuuza lwaki ogyeyo firiji. Lwaki ennyama ogigale mu firiji. Baba kozi baba jikola bagiria osanga abantu banji abagagga ngagula ekutiya yo muchere oba ya sukari oba ya chinga jigalira era kitukazi wa mu wako si lwaki to jigalira yo anti yengulira yo ino jigalira yo a state behaves like a human being. You have put Museveni in a fix dibaka muga baba jeyo abana muzibaba ta ku terrorism they were acquitted. Everybody who is taken to court of a serious matter is acquitted. Kati Museveni, tasobola kachakoze chichi. Anti government teina bujulizi. Anti chengkubuli, neta nebububera u. Money. Kubanga badiza iningu musangu. Ti they are not talking about Kamuga was not charged with the murder. Kamuga was charged with the terrorism. Terrorism is a soft offense. It sounds like a coffee. Terrorism and treason is a good work. Terrorism is a treason is a man. Yes. Terrorism is a definition. That's why the Kamuga group was acquitted. The group of constitution. Kakati Museveni, you never never mulabe yaki kitanya, the mumu yandi. Naganti ever a civilian. Once we find you with an item that is a monopoly of the army, then you have joined the army voluntarily. When did I join the army? The number maker. If you were number 7 yakikita nyagalia nyama mu fridge. Abana bali mujiria. Yes. Nti atake dabe mundu. Baba taba la muzi. Ni abala muzi babe yabalonda. Anti si yabalonda. Judicial commission we bamuwa. Yina abayo endosi. Abana muzi siba nenyenye kunkugaindi omulamuzi yadukide wangi. Ingana yali kukalamba. A judge ran to me, his relatives. Bamukubira amasimu gata tegele, nipa kanti mniso mkubese nte kubese. Zimbabuli nipa kubese nte kubese. Mteke uwe pagi. Nachobe ran to me, for safety, singa simu la mungu. Miso. Yekola. Yes. Kakati nkugamba. Nti echo kuta ukubase disizao. Chivude mkoti. Neti chideta. Neti oje Bush. Terrorism wabati wana kubatu ini towers. Buri wa terrorist. Webaa kwa atanga. Nga Amerika bamuta. American liberties. Kakati Bush ya kola. Nagena mwisa ni Europe. Nagula wa amakomera. Nga buri yeja kutakari ya Amerika. Bumukolaji. Bumukolaji. Paka sai eru ya kola. Sai enefu ni musajja wa alinga nzo mutunju. Naga mbalike baba kumi. Bagai sai ete ya tege nanti bagena kuba Amerika. Bachi tege. Ukubale baba kuba Amerika ni bachi humiliating. Americans decided to throw away their liberties. Ni baba kuba u. Nino musajja minister.
Na ba minister ba bana iwe kama huli. Museveni yoyo zeyanko de bintu ebi. Museveni yansomesa makerere. Buyaja ngaja mu press conferences. Egena naga nego ina magezi kwe. Ni wasoma koma. Bamutawanya nyo. Agati nokumpo muri munali nganya. Amiri ya chamba de yantu alayo ayikasa. Na diskali de ye. Nema Museveni yampa exposure. Tulunakulumu, tuwake na muamerika. Nga wali kwa minister. Sijia mwoke na chifoji. Mbua agenda. Okupama. Mwanda ni kuhundi toilet. Mubira mwukutuli bumeka. Lusatu. Wali waka toilet kenyini. Wali wana kana akabira wano. Akaba kaza hapa nina hapa. Abata sobola kukukula kosa toilet paper. Nkakanini nyugo hila. Yes. Kati yemu ya pama. Akakaba no. Mbibasangula. Tia pama wali. Ho. Echifundu nechi kwata hotel yona. He. Bano unyo umundu. Asobola kujola mga yuwe muli na abula. A special force soldier. Yeri agenze na kuyama jako dole hivi. Bitano. Ayulate kemuli ya watufu. Amelia chamba the hard to pay for a whole floor. Yeye unya yonna. Yes, but look ako. A minister. A minister ngatama inishi. Unti wano baba sangulira obusangulizi. Yes, baba bakansera ku district na chi. Nezi kya kugera region mu yali ava. Kubanga alibu weyamba. Otula wali ngabakulongosa. Kati yeje balongosa dia tula. Kagati. We try to va. Mu America, uoronga bako bia Twin Towers. A minister, yalisa ina andawe. Yeah. Mamu gamba jeko umusipi, kwa hizo umusipi kwa kusipa urubu tulungenu wangu. Buyaja mwe pari nari. A minister, in Uganda government, had no underpants. Badagi, wachili yandi badenezinu nene zipazi wa itanga pajama. What does it mean? Nti abazungu baba kubamumu Twin Towers. Nga ne... Ne naba kazi okutambula n'obuwoowa bwe n'okusenya you could only find them mugundi mweno mugundi bayitani mwe bagule ebyabo yes na ne pale ojijamu n'omusipi n'ogujamu nenga tonozi jamu ne socks nozi jamu searching yes kakati minister ngai chigwa what I'm explaining is this to in ekizibu. We have a problem. Nti, tuine bintu bisatu. Aba yekera, aba lwanyisa government, aba inache baba anja. Aba ganda baku gamba. Ti omuzimu, ugunata, teguogera. Baku nyoyekeze biya biyoko, kujeji wa ya galashi. Ne omuzimu ugogera. Jeji wa ya galashi. Umukubile cho omuzukuru. Tanima. Jeji ya mutake indali me. Kakati omusajja eyanywedde omwenge omuntu yenna bw'afa ng'atamidde omuzimu bwe tuguyitayo ffe emmandwa guba teguwogera muleke okufa nga mutamidde omwenge temugunywa kiro mugujoko kyokka nti n'omulambo tegugwako mwenge omuzimu ng'omuntu yafa atamidde teguwogera n'abaganda kyova obalaba nti bwe batta omuntu bamusalamu olulimi bwe balutwale kakati what am I explaining. What I'm explaining is that the government is a puzzled. When you arrest these people and take them to court because of their intimidative machinery, umulamuzatia. The judges, kagezi bamuta. Kagezi bamu gamba, nti kuata, a million lukaga, utaba sajia bakamuka. Kagezi kagezi naati. Katubaba tira buhiri. Nagana, nibamuta. Nababuza. And by the time Kagezi was killed, assassinated, yali in front of Akolozi Beko wasaidi. Why? Yali anonya kameme. Bamkwile muruka ya Akolo. Yali in front of Kagezi. Did Kagezi, yali in front of Akolozi soldiers. Bati kila watenti atambudimu. Yes, why did Kagezi's escorts not fire aba Akolo? Wachi tiba kubono mtu yes. Kia ya mbama sasa. Ono gundi bageme hiri. Familia ya wibonye wibonye nyo. Bageme hiri bagi bagena muta. Wibamu leka mulandi commission. Eri mjastisi ngatari.
nabera nga taina security eseja nilijia ni mugamba nilijia nilijia samanya agusiri tingu madamu umanyi tuwe milioni ya satu ulimwezi tukuni bagenda kuta na baga mbana bangenzi chiruta sizina ok pulipea fayi wa gurevi seja nga cha mugamba chikamu cha amani kaga wati heraput bagemeire is to see the president immediately. Kagezi did not see the president. Hey. No. She looked for Kameme from Makuru. Ngaganya million yuka. But what is interesting, Orupapura new vision in Kalukuriwa Kabushenga. Immediately the woman died, Kabushenga published a story launching a fund to help Kagezi's children. Yaliaba tute. Kabushenga yomulimo kwe to divert. Bubayo cha njizime cha makerele, kabushenga yakubo mswe. Chinese to rehabilitate. Rehabilitating? Is it rehabilitating? Nibu wachibu buke de yine vintu vya hiyo. Hati wakosa. Neda kanyinyo nyole chintu jeno. Kakati nkugamba. Tipulezi nyeze. Badi bakano kunse. Nakone mirundi yeji. Nerize ndi na uye. Baku wate moto kaya angi. Nibajitu wale mugaraji. Neremerayo. Katimoto kabu yeremerayo. Nibangandi omanyi. Toja kutambula na waserikali. Why? Soldiers don't move in private vehicles. Nengubilo wa military police kukwanuwa. Do you guard me or the fail? Nangandi haa. Moto kubakuma. Tibakuma moto. Tibakuma moto. Tambula na waserikali. Bali nangu bagenda kunzita. Uruba kugoba kwa wasirikali? Banziti. Nyinga moto kere medewa. Kulanga bali wa indisplayed. Kakati today. Aba saja abo kumuna bana katibanda banga njogera. Ninzi nubu munzita munzita ya mwere. Kwa siri mkozi ya mkozi. Kubanga. Tamuli konzitese. Olaja nye. Zenari wakideva terrorist. If they come out and say. Tuine chetukolaji. Chetubanja. We are fighting him seven because of this. Tuagala secession, tuagala 50% ingerimu bano, tuagala chi. Neyemu mba mganyo kuogele chemu agala. Nyemutabusi bani. Yes. Terrorism is an international phenomenon. Yes. Kubanga bonoka ama, ujifule politiko, ujifule utia politiko. Tolina. Ne terrorism tujibala. Terrorism, ikona buweti. Ntikati, abasajja ako, buobala abatujo, nobala nebesi yebo wako na bafana. Ati besi jafana nina watata mtu. Besi jafana nina watata mtu. Atia. Let me tell you. They only differ on the implementation. Besi ji, alingo umano wechi kubuko. Umano wechi kubuko umanyi? Umanyi. Umano wechi kubuko, wimuta garanti ya nchechi dede. Ubembele ya kubami, avera ati. Avera bobinyo. Umano wechi kubuko, wote gira akumu umuliro. Akabuto kazi. Akafune kazi imba wano. Nimuta garanti ya inaka bango, ubaye nechichi. Akakubo. When Besigye knows that Uganda is going to host Chogamu, atalikira ukwe kalakasa. To chase away the hope, the meeting. Besigye would wawuli anti Museveni agenda bweru. Besigye atalikira uko. When there is a powerful visa coming to Uganda, Besigye atalikira uko. Mita tabantu anti. Anti chengkubodira. They differ in implementation. But their message. Tikakati mwechemuta manyi. Ejikolese bino byonna mu East Africa. Bwena eruku Kenya ni Uganda. Bobby Wine, who was humble, could not, after the election he went, when Bobby Wine knew that the Secretary of State of the United States, Blinken, was visiting Nairobi, yavayo agende bamukube tear gas. Yamukuba tear gas? Anti yavayo. In Kenya, Bobby Wine is a cool. Yes. Aba ekomera omubadde ba terrorist abamanyi nnye kamiti abatolose batolose kakati kwendo bwakati wabakutte ebyo bibyo public relations ne bakoze batolose. Do you expect the Secretary of State of the United States of America to land in Nairobi? Tekisoboka nga bali batolose nga bali ba the rules ha tekisoboka bagobyani bagobya badakulira makomera. Yes, ne bali basigaddemu abapanga. How come that when these people go, they always attack a CPS. CPS, what is the value of CPS?
Duachi, you explain it to me. Duachi, wabadeyo mukutano ku CPS. Kyo wabadde. Abagenda ku CPS bunaku basanga wabasekala bakozoze zabanji bwebati. Eh? Tebasanga. Duachi bomu yabadde ina mita 3. Okutuka baliwe babadde. Ne oyita nokusanga ngate yakubye ready ya seno neno. Yeah, beside him. Two, when you look at the pickups, when you see a driver in a pickup, his boss is about to go. Was there a meeting up in the CPS? Mm-hmm. Yeah, he asked. What about your meeting? He, because when you see juniors outside the CPS, it means big people. What were they discussing? Were they preparing for a mission that was preempted? Well, what comes out if a bomb explodes near Kubanga Kumera Yamundi and Narindi Bademu? It just appears about Spiram. Narindi Bademu, I knew. It up over Yingi or whatever, but it won't walk to Kira Dinia. Gatti, Bueva, Muevari, Abasibi Muevari. Honestly, Abasibi Muevari. What about Rossi? Auntie Kubuli, Barossi Batia. And he about the next Sumuzaki Sumula Wonga, the man who never moved. Who was the so umuloko royo alumirwe nyaba sibe ye yabadde yaba good de yabadde.